nkwaniriza nate yonna gy'osinzidde okutulaba wano ku Delta TV era nga mbatuusako program Zuula Obulamu mwe tugenda okusinziira okubuulira nate obukodyo obugenda okuyambako obwogenda otambuzaawo obulamu bwo omuntu yenna yenna okuba omukozi tugamba nti olina kuba mulamu ate okuba omulamu weetaaga okuba ng'omanyi bulungi ekigenda mu maaso n'obulamu bwo twetaaga obulamu obulamu engeri y'okuba n'obulamu obulamu ng'oli mulamu so tugenda ba twogera ku bintu eby'enjawulo na otya bw'oyinza okwewala endwadde ez'enjawulo ezisiigibwa n'ezitasiigibwa ku Delta TV tugamba nti tukole the only way gy'oyinza okukola ng'oli mulamu kakati gw'omukyala omwami omwana ali eyo jangu sembera oyige ogenda somesebwa okwekebeza ogenda somesebwa obubonero obw'enjawulo ku ndwadde ez'enjawulo era ng'akaseera kano tugenda ba twogera ku kirwadde ekya kkookolo mu bakyala wamu n'abaami era nga mu studio zaffe wano eno tulina omukyala omukugu era nga mukugu ddala mu nsonga zino eza kansa kakati njagala omusawo waffe atweyanjulire bulungi ku mannya ge na lwaki ate tuli wano musawo tusanyusa okulaba kalinyabo erinnya bampita musawo Kebirume Maria nkola ne Vine Medicare ate nza kulira abasawo ku ddwaliro eryo erya Vine Medicare nkola nga general practitioner nkola ebintu nzijanjaba endwadde ez'enjawulo abakyala ku mitendera egy'enjawulo ne services ez'enjawulo nasiimibwa Ssaabasajja Kabaka okuweereza ng'omusawo atwala ebyobulamu mu Kampala Masekati ezimu ku responsibilities zange ate ndi supervisor mu KCCA Public Health Office mu Central Division mwenkola enkakalabiza emirimu gyange era ensonga gye tugenda okwogerako olwaleero eya kansa w'omumwa gwa nnabaana enkwatako nnyo ze zimu ku emiramwa gye nsinga okukubiriza oba okusinga okwogerako nga ndina abakyala n'okusomesa bwewaawo n'okuzuula abalwadde ne tusobola okufuna oke eyeetaagisa oba n'okuziyiza obulwadde obwo ekyo kye nsinga era ddala okukolako mu budde bwange mu bintu bye nandigyemu passion nze nga omusawo ndowooza omusawo tumuwulidde yeeyanjudde bulungi n'atulaga obukugu obw'enjawulo bw'alina mu fiilidi eno ey'okujjanjaba twesiibinde okuba ate nga tukyazizza na mwami wa Ssaabasajja Mulamba muweereza wa Ssaabasajja kakati mu kaseera kano gw'omukyala yenna ali eyo yinza oba oli mu katale nga gy'otegedde Delta TV kofisi ez'enjawulo gye muli eno endwadde etukwatako bakyala bangi endwadde eno etuleseza abaana baffe abato bakozi bannaffe batuvuddeko bantu bannaffe batuvuddeko olwa cervical cancer oba kookolo wa nnabaana wamu ne kansa w'amabeere kakati musawo njagala osomesa abantu kookolo no cervical cancer kyekyo oli bw'agamba nti kansa wa nnabaana muli ddala aba ategeeza ki yes omulabi wa Delta TV ali eyo bw'oba tunaba kuyita muno mugamba jje awulirize bw'oba oli mwami osobola okuwuliriza information eno n'okubirako mukyala w'akasimu atege awulirize abeereko ayige kansa w'omumwa gwa nnabaana kye ki oba kookolo ow'omumwa gwa nnabaana kye ki first of all twandyetaaze okutegeera omumwa gwa nnabaana gubeera wa omukyala ayina ekitundu ayina nnabaana yesitula omwana era omukyala bw'aba tannaba kutuuka kuzaala oba bw'aba atuuse mu teenage age era yeereeta ensonga so naye nnabaana eyina gwe tuyita omumwa wabweru gwefulumizaako buli kyefulumya bwe guba musaayi ebyegufulumizaawo bw'aba bebi era ayitaawo buli kimu kyonna kyonna ku mumwa gwa nnabaana era paati eyo bw'oba ogikutteko munda eringa ennyindo eno bw'oba omukyala akutteko bulungi ojja kuwulira ttipu eyo akantu kawulira akatipi nga bwe kati omanyi nti musawo abakyala bangi tumanyi kikula kyaffe so nno kyandibadde kikulu nti omuntu oba weeyozaako wansi eyo nga weekiliininga n'ofaayo nnyo okulaba nga weemanya mundo mu bumufaanana ze mbadde simanyi nti ate wansi eyo ate wafaanana nga tewafaanana naye bw'oba okuteeyo tipu gy'owulira ewulikika nga tipu eyinyindo so gwe mumwa gwa nnabaana ogwo gwe tubeera nago so gulumbibwa obulwadde oba ekikondishoni eyo eya kansa ow'omumwa gwa nnabaana aleetebwa ensonga ez'enjawulo naye ate ng'ensonga gye tusinga okumanya era gye tusinga okutya oba kozi yeyakawuka aka human papilloma virus kawuka ako ka virus ke kasinga okuleeta kese za kansa ze tusinga okuba nazo mu nsi yonna yonna globally kakati musawo akawuka kano tukafuna tutya
kalete bwachi tukafuna ngo obulwadde buno bwe tuyita obwa UTIs oba kayina engeri kati gye tukakontractinga. So akawuka ka human papilloma virus oba gye twandiyise HPV virus akawuka ako tukafuna nga weegasse n'omuntu ebiseera ebisinga ye predisposition esooka nti weegatta n'omuntu akalina osobola okukafuna. Abasajja be basinga okutambuza akawuka ako percentage esinga. Weewaawo tulina strains za HPV ezibeera ku mubiri gwaffe ku skin nga nomoflora strains ezimu naye tezifuna access kutuuka ku mumwa gwa nnabaana. So naye kali ziri strains ezisinga okutuleetera kansa wo mumwa gwa nnabaana. Okay. Zisangibwa zisinga kutambuzibwa nga weegasse n'omuntu alina akawuka ako. So musajja ki eyandibadde ayongeza omukisa gw'okutambuza akawuka ako? Ekibuuzo kikulu nnyo. Omusajja atali mukomole. Omusajja atali mukomole ate nga abadde n'abantu babeera nabo bangi beyebaseeko nabo nga alina multiple sexual partners obanga yali yeebakako n'abantu ab'enjawulo. Katugeze omwaka gwa leero tulina ba multiple partners naye ate emyaka egiwedde weebakako n'omuntu eyali akalina oba twali mukomole chances zibeera nnyo akawuka ako kakaringa ebbanga eri lyonna oba kalina wekeekweka. So bw'otuuka n'owegatta n'omuntu omulala osobola okusiiga kano akawuka akaleeta akalina chances ezireeta kansa w'omumwa gwa nnabaana. Musawo ndowooza kiddayo eri abaami baffe yonna gye musinziira nti yes essanyu tulyagala naye ate tutegedde nti ezimu ku nsonga ezigenda oleetera muwalawo oba mukyalawo oba mugandawo obuzibu kwe kubanga mwegatta n'abantu ab'enjawulo olw'ensonga nti bwe weegasse naye naye ate alinayo sexual network gy'otamanyi gy'ajja okuleetera akawuka agatookazze ewaka. So abstinence and faithfulness ndo za nsonga nkulu nnyo ate mu kintu kino ekyakookola wa nnabaana eri mu abaami wamu n'abakyala kuba nawe oyinza obba nga oyina gye wayise ate nga gye wayise gy'ogenda okkajja. So tusikinge ku bapatanzi baffe bannange. Yes. So kati omukyala omwami gw'aba yeebase naye nga alina deposit z'akakawuka ku mumwa gwa nnabaana kabeerako n'asobola okubeera nako emyaka gye gyonna gyonna obulamu bwe bwonna n'omwami naye bw'aba akafunye bw'abanga si mukomole naddala batali bakomole bakasitula ebbanga ddene. So wonna wonna waasangira omuntu omulala amulekerako ku portion eyo kyoddola abatu encouraginga nnyo abantu nti oba oli ne partner gw'otamanyi atali partner yambala osobole okuziyiza endwadde ezo ez'obukaba. Ekirala tukubiriza abaami bakomolebwe y'ensonga ezimu ku lwaki twagala abaami bakomolebwe okuggyako kye tuyita housing oba akakuta ne bakomolebwa oba okutayirirwa. Ndowooza bannaffe abasiraamu bategeera kigambo okutayirirwa nekisobola okuba nga oli safe okukendeeza ku chances ez'okusiiga akakawuka. Waliyo abamu nga bakomole naye nga mu kiro kimu yeebase n'abantu nga baana bataano. Butuufu akawuka talina waakasimattu. Kati bugwosookeddeko waba kalina bali bonna ojja kuba obasheyaringirako bawaako sheya n'ekyo nakyo tuba tusobola okukirabamu. So tukubiriza nnyo abantu awo twewalirawo nnyo akawuka ka HPV. Kakati so, musawo onansonyiwa naye njagala akawuka kano tulina engeri ng'oggyeko byonna tubikoze. Is there a vaccine? Nga bonna agamba nti tusobola okkeetangira osobola okkaziyiza Yesu okwekuuma Katonda yakuuma. Oli tajja kugamba nti natambudde naye waliwo amagezi ago ge tuyinza osalira akawuka kano omukyala ne tumutaasa yenna ali eyo oba mwana wa buwala era vaccine eno eriko emyaka oba ekkomo nti wano we tukoma okukagemera oba naffe abazaddeko tusobola okugema akawuka kali neyanziza nnyonnyaba ekibuuzo ekyo tujja kukyogerako era okukattiriza kubanga tupromotinga vaccine eya HPV HPV vaccination. Mu Uganda policy yaffe tugema obulwadde obwo oba HPV tulina strains at least ze tusobola okugemako naddala ezo eziri responsible okuleeta kansa w'omumwa gwa nnabaana. Okay. Bagambye HPV erina strains nyingi n'ezimu ezibeera ku mibiri gyaffe kuno ku skin mungulu. Okay. Naye ezo strains ezisinga okuleeta kansa w'omumwa gwa nnabaana tuzigema. Vaccine eno eruddewo nnyo emyaka n'ebisibu many years eruddewo bannaffe abazungu bo babadde balina affordability ng'abaana baabwe n'abakyala baagifuna dda. N'abalala mu nsi endala mu India, Pakistan babadde nga bagikozesa. Mu Uganda walina okuba ng'oli wa mukisa okuba ng'ogemebwa nga muzadde we asobola okuaffordinga emitwalo munaana zaali doze ezisatu times emitwalo munaana gyegyo emitwalo abiri mu ena okukompletinga shedio. So naye twebaza gavumenti nti at least buli mwana ow'obuwala ali 10 years asobola okuaccessinga vaccine eno mu bitundu byonna ebya Uganda kasita babanga bagemerawo
free of charge. Not free because nti yaweerere, naye they have paid for it. Government egisasulidde n'egitutuusaako ku bwereere. Awo nno njagala twebaze gavumenti ebeka nange kanneegatte ku musawo kubanga munange obulwadde buno bo bufuuse ekizibu abakyala bakunkumuka day and night. Ate nze kambabule w'oba oyina omulwadde we yali alumiddwa ku kansa oba n'ofuna omukisa n'olaba omuntu ayina kookolo, mutuufu wandibadde owuliriza nnyo ebigambo by'omusawo byagamba. Tuweereddwa omukisa nti vaccine ya bwereere mu ddwaliro. So why not ku mwana oyo omuto atanneegatta era ndowooza akyali under age. Achari anda abeda mumia kakumi na yetu abeda surprise bepafu na youngest mother wa 8 years. So ilana chochi tuweda liki dizamu kwa javana bafetu ino bala vida vulundi basa mwurupu angatiretu nuza msongezo angatira netu uka. Chitegeza msao akawuka kanoka abulabe nyo singa ate vaccine ene ino abulabe singe kusanga ngo rede wega se over. Vaccine ene teina abulabe we kusanga ngo rede uina akawuka ako. Teina abulabe wuna wabula tuba tujiwestinga. Kubanga olwebate kyayamba oba tolina kyotaasa, tolina kyozza mabega. Ne bw'onaafuna antibodies ezirwanyisa olwedde akawuka okola ki? Okalina ate bw'oba tokalina musawo. So ekyo kyetugenda nga weegatta dda. Yes, kati tulina category y'abantu abasusidde emyaka mu Uganda tukapitalizinze emyaka 10 naye because of COVID break gye twafunamu COVID disruption twayongezaayo ko ku age ne tuba nga tugabira abaana aba 14 years from 10 to 14 years nga tusuubira nti abaana bamisinga chansi yaabwe kubanga abaana bano abasinga tubasanga mu masomero. Twagala nnyo okugemera abantu buli we tusobola obasanga nga beetegeera mu kategori emu. Bwe ngenda ku ssomero nsobola okusanga abaana aba 10 years nga bali wamu. It's very easy oba ku church. So bwe tubasanga mu COVID ebyo byonna bira twali tetubikola. So ne tuextendinga nti omwana waba ali 14 years tumugeme afune vaccine. Naye n'omuntu omukulu tekimulobera kugemebwa n'omwana ali 18 n'ali 19. Naye the challenge ebeerawo nti okugema tulina kusooka kukola test ya HPV bw'eba eri negative ne bw'oba oyina emyaka 3 ne bw'oba oyina emyaka ofuna vaccination yo era kasita tukola HPV test ng'eri negative ofuna vaccination yo bulungi nnyo. Wabula nga bali baabato the 10 year old lwaki tuba tetwetaaga kufuna kukola test? It's because tebana bera exposed to this virus. Exposure twagambye ebeerawo mu kwegatta ebiseera ebisinga. So that age bracket ey'abaana tuba tusuubira nti bakyali nga tebannaba kufuna exposure. Naye omuntu ne bwagifuna nga already ayina deposits za HPV oba virus mu mubiri gwe eba teyina buzibu ekola antibodies naye ziba tezisobola kulwana ng'olwedde obulwadde bukoze ki? Yes, ng'olwedde obulwadde butuuseewo. Ate ekyo kintwala ne ku cancer stages. So toyinza kumanya nti olina cancer oba omumwa gwa nnabaana nga kikyali early. It can even take you 15 years, 20 years, 30 years nga akawuka kano wakafuna naye nga tonatandika kulaga bubonero. So omulabi wa Delta TV ali eyo olina okumanya nti kansa w'omumwa gwa nnabaana bw'omufuna leero talinga musujja gwa nsiri nti nkyo omusujja gujja kuluma otintine olaga obubonero oba talinga UTI gy'omanyi nti wagifunye enkya n'owulirawo obulumi ng'ofuyisa omusulo nedda. Kiyinza okututwalira emyaka ng'olina akawuka ako otambula nako okola emirimu gyo oli ngobeera clinically oli healthy gwe buli kimu olowooza kiri oke naye ng'akawuka okalina ate nga bwe kalya kalya mpola. Mani nge kuyegebwa erya ennyumba etekinga ate yo etandika n'eruma naye ate wali obuli obutandika okudestroyinga nga tolina kyobulaba ku ngulu. Ekawuka ka HPV katandika mpola mpola kagenda kakudestroyinga ne katwala emyaka gyayo. Bw'esanga n'abaana abantu nga immunity eri wansi olina low immunity ate kangwira ddala awo ne kakolera ddala omulimu. So y'ensonga lwaki tukubiriza nnyo bannaffe abamira eddagala nti gw'oba weetaaga okukebeza kansa w'omumwa gwa nnabaana omuntu omukulu ate omulwadde yayandyanguye n'akereza emirundi egikola ki? Egiwerako. Omulwadde wa sukaali, omulwadde wa kawuka ka mukenenya abalina conditions ezisa ki? Ezisa immunity. Yes, tolinda kugamba nti akabonero kali bwe kati ne bwe kati kanziruke nedda. Kansa w'omumwa gwa nnabaana talaga bubonero most of the time. Talaga bubonero. Obubonero bugenda okutandika okujja. Stages zaffe ziba zimoving ng'ovudde mu stage 1, stage 2, awo ne tutandika okulaba signs. Naye awo wetutuukira mu stage 2 kansa ono aba alidde agenda kutuuka ku nnabaana. Yes, agenda kuyingira munda mu nnabaana bwetutuuka agenda kutandika atandise okuyingira mu parts endala ez'omubiri. Jjukira kansa zispreadinga kansa bwakukwata wano
tusuubira nti asobola okubuna omubiri gwonna asobola okuyingira mu system ey'omusaayi, asobola okuyingira mu system gye tuyita lymphatic system etambuza ezo zonna fluids. So cancerous cells zisobola okuspreadinga nezituuka ewantu ewalala wonna. Okay. So omuntu omulabi wa delta manyaka obubonero bwa kansa omwagwanabaana. So kati mu bigambo by'omusawo byagambye kubanga nsuubira kansa olwo tusobola omwewala tutya nga tukola early detection omukyala yenna ali eyo naddala nga omanyi weegatta mu nsonga ziri ozeenyigiramu genda weekebeze kuba buli w'omukebera n'omanya mangu ate osobola omuziyiza oba oli awo otandika eddagala chemotherapy n'olaba ate ng'otereera other than wandirinze kuba musawo atugambye nti obulwadde buno tebulina bubonero toyinza bulabirawo okuggyako nga bukuzidde ddala. Kazi musawo kye njagala okwongerezako ku nsonga eyo batugamba nnyo nti ebiseera ebisinga kansa wa nnabaana arelatinga nnyo ne breast cancer. Kituufu oba kuba ebintu bingi ebyogerezebwa ku ndwadde zino kurelatinga ne breast cancer nti lwakubanga byonna biri ku mukyala but they don't have a clear relation. So bwetukukwata bw'ojja ng'oli mukyala ng'ozekebeza kansa w'omumwa gwa nnabaana sif losing a opportunity yokuscreeninga kansa w'amabeere oba bwojja ng'oze kuscreeninga kansa w'amabeere si losing a opportunity yokuscreeninga waki w'omumwa gwa nnabaana kubanga byonna biri ku mukyala. That's the relationship era tusomesa nnyo abasawo tukubiriza nnyo abasawo nti omumadha bw'abazze oba omukyala yenna eyo contact time joina naye mukebera amanye nti amaze omuscreeninze breast cancer omuscreeninze kansa w'omumwa gwa nnabaana. Mpozi nga tetunnatuuka ku screening n'ensonga omugaso gw'okuscreeninga okay. Bw'olaba obubonero obumu ku buno twandiba nga stages ziri tuzituuseemu eza waggulu stage 3, stage 4, stage 2B 2B eyo nga tutandise okuyingira mu organs endala nga tutandise okuzirya okay. Obubonero obumu bwagala okwefaananyiriza nga STIs oba sexually transmitted infections oba vaginal infections ezo zetubeera tufunye tugenda kusooka tuwumulemu katono nnyo musawo wetugenda okutandikira awo otunnyonnyole ku bubonero obwo obwa breast cancer ebimuleeta tubyewaze batya era tugitetinga tutya tulina breast cancer katubeo katono mbulango bwa bakama bwaffe tovaawo naawe omwami abadde tannalaba oba eyalabye genda oyite munnaate tutaase omukyala w'eggwanga.